Uganda Prisons Judo Club ewangu dempaka eza Uganda Judo Open ezitegeke dwa ekibuli ku polisi. President wa Judo Mugwanga Captain Mulasa Msitwa wasinzi de na saba president government ya kunono mkulebeze gwanga okutwalize wamba veyo babayambe ku musolo ogwateekebwa ku bikozesebwa byaba webwa okuva ebweru w'eggwanga basobole okubifuna batambuze omuzannyo guno nga tebalina kukaluubirizibwa. Empaka za judo eza Uganda Open zitekedwa ku police ekibuli eranga mwetabiddwa mtimzo kubadde Uganda Police, Uganda Prisons na Tete Judo Club wamu ne Smart Chigo akulira ebyekikugu muzanyo gwa judo George William Sechiwunga agamba wachaliwe bibasomoza ni wankubadde bali nawe batuse somoze wakotufuna wano wadde entegeke egenze bulungi somoze wakotusinga ofuna nti omuzanyo tegunatuuka kwa yo standard jetwagalako. Kwanga botunuulira omuzannyo gw'ensi yonna engeri gye gutegekebwamu companies zisponsoringa era nolabanga entegeka ya mugundu naye nga ebintu bigenze bulungi abaana bazannye just clubs zeetaaga okubanga zeeyongera okwetaba mu muzannyo ate tukeeping standard nga bwe zirina okubeera. President w'omuzannyo guno mu ggwanga Uganda Captain Musitwa Mulasa wano wasinzidde n'asaba gavumenti ebasaasire omusolo ogwaviirako ebikozesebwa mu muzannyo guno ebyabaweebwa okuva ebweru w'eggwanga okuwambibwa ab'ekitongole ekiwooza ky'omusolo ekya Uganda Revenue Authority. Wadde tulinamu ebizibuzibu nti abazannyi baffe tebatendekebwa nga bwe bandibadde olw'ebbula ly'ebikola ate nga tubirina baabituwa naye nga bikyagaanidde mu bondi. N'olwekyo era ntwala omukisa guno kubi okusaba gavumenti etuyambe eririzinga ebintu byaffe ereme kutundibwa. Ono atutegeeza nga bwe balina ennwana endala nga zino zigenda kubeera mu ggwanga erya Tanzania kw'ossa eggwanga erya Rwanda era nga batandisedde okuzetegekera. Competition zino ziyambye nnyo police club kubanga balina empaka za police ya East Africa ezijja okubeera e Kigali era nabo tumaze okulaba nti bajja kusobola muzannyo okutwalira omusi mubi. Indeed ekifaananyi kye tufunye ffe ng'abakulembera omuzannyo tujja kukola bulungi kuba nze nina chance mbaddeko e Tanzania gye buvuddeko naliko e Kenya niraba traininga ne physics zaabwe bwe ziri naye ffe wantubulamu kantu katono nnyo situga nti 100% good naye tutuuse ku nsanvu singa tunafuna abatukwatirako abazannyi baffe balungi era gye bagenda bajja kukola bulungi na mukama yembezi. Wabula myuka saba wandiswa Uganda Olympic Committee mu ggwanga Uganda Lydia Gloria Damzungu agamba kyasalibwawo nti ebikozesebwa mu byemizannyo ebitali bya kutunda tebirina kugibwako musolo kale nga bakwongera okwogera n'ebikikwatako. Nnaku nnyo okubanga ebintu by'emizannyo equipment owa federations ez'enjawulo bikwatibwa kati ng'aba judo okubanga equipment yamaze bbanga ze ndowooza National Council of Sports yalivuddeyo n'aba Uganda Revenue Authority ne bakkirizisa abantu bano aba judo okusobola okuba n'ebintu byabwe si bya kutunda wabula bya kutumbula muzannyo gwa judo mu Uganda. Emizannyo gyonna giyina obuzibu bw'ensimbi kale ate gye byeyongera okubeerayo byeyongera okufuna demorage n'okwonooneka n'okuba nga tebikozesebwa ate nga ekibiina kino ekya judo kifuba okulaba nti omuzannyo gwa judo gweyongera gugaziwa mu nsi yonna ate n'okuba nga gweyongera okuba nga gwetaba mu mpaka ez'enjawulo ongeza Olympics. Bo abeetaye mu mpaka zino batendereza omutindo ogwoleseddwa mu luzannya luno. Empaka zino so fanze zingendedde bulungi kubanga nkubye omuntu kale nfunye obuwanguzi. Omutindo si mubi kubeera mu byonna tubadde ne training emala ekintu ekindaze nti no tuli ready for this East African Police Games ezigenda okubeera e Kigali that's much okusinziira ku kyendabye wano wiyare tugo. Abel Kitaka Salt TV Omunyo.